Obo gugwa teguba muka. Bulirwa sande mugatali konfufu. Tulo ige. Nazikono benji ebya kulibwanga n'okugobererwa singa omuntu yabanga afudde ku kyalo. Mu bimu ku byo abatuuze tebaakolanga mulimu gwonna okuvaamu ssente lwabanga lunaku lwakubudaabuda n'okubeesabeesi yabanga afiiriddwa. Era baakusanganga ng'okutta enkumbi ogenza okulima gwali nga musango era watanzibwanga. Byakyuka olw'ensonga buli omu kati bali ku budde. Ngenda kukola jange, ngenda kukola kufuna kyakulya. Bamayumba kumi ebisero byebaalingawo. Ne basirika abasirikale baabwe, ne bagenda banoonya abalima, ne banoonya gundi taziika. Era kikyateekisaawo ekitabo kino eky'abataka. Bamanye abataka batambula batya n'abantu. Gundi bw'afuna ekizibu, onoogenda ewa munnoomu kumeekume. Ku kyalo kwabangako eyasaasaanyanga amawulire g'okufa kw'omuntu oyo era bwe wagawuliranga kyonna kye wabanga okola ng'okivaako ng'otinatina ng'ogenda ewafudde omuntu. Ne bagenda balaba ki ekiguddewo ne bamanya omufu gundi afudde wetaagisa obuyambi bwe buluwa. Kubanga niwobanga kitaawo yafudde nga gwe obadde omuliko wekka ekyakubisanga emiranga banno bajje bakukumeekume ensasa ng'egudde ku kyalo. Eno tewagendangayo ngalo nsa kyakwakatangako okugenda n'emmere abakungubazi gye banaalya. Ekyoba osobodde twatwalanga muwogo mu biseera bye yalingawo batwala lumonde kwegamba emmere yonna. Enku, ebijanjaalo n'okukola emirimu gya wamu n'okusomba amazzi n'okukola emirimu gyonna ng'abatuuze mu kitundu ekyo. Olwogenza okumaakuma munno afunye ekizibu abakuŋŋaanye kyebagenda okulya kyekiddulo. Kubanga tujja kukaaba bukaabi nga tuli banna abazze okukungubagirako banaalyaki. N'okuzaala kwennyini omuntu yazaalanga mu kitundu ekyo omwana nga bantu bamala ennaku ssatu oba mwezi abalala nga babuuza ku muzadde engoye abazadde. Era akagamba kwe kaava akamunno mukabi ti munno mukabi olina kumudduukirira kuba afunye obuzibu wagendanga muwumbo gwa mmere. Era abatuuze kyabakakatangako okusuza omufiirwa. Abamu omufune we yabanga aziikiddwa babalanga ennaku bbiri ku ssatu nga basuza omufiirwa okunyweza obwa sseruganda n'enkolagana ku kyalo. Kubanga omufu atiisa tosobola kusula naye mu nju muntu w'omu era ensonga lwaki atwavanga ebule n'ebweya ne bajja bamusuza ate dda netwamalanga n'emyezi nga tusula bwefu. Ebo nno basalira essanya ne bateeka awaka ne balyeyalirako banawulinagenze n'akakekake ne kabulangitike n'asuza munne ku kyotaawo. Nakyovuulira ti gundi wasuze nasuze ku masanja ewaani gundi yafiiriddwa. Singa banno baakizuulanga nti gwe tosula ku bafu toziika n'emmere y'olumbe togirya olwo nabo baakusibiranga ekikookolo. Naye bwe wafiirwanga baakutunuliranga butunuulizi kubanga gwe tewegatta na banno era olyaga nti gundi bw'afiirwa nti segundi taziika era baakutanzanga. Kikyali kikakatako nawe okulya emmere kubanga naawe nkyajja kufumba emmere balye anaawe okusa ku kizibu ng'ekyo ky'okufiirwa naye oba tolidde naawe olwo emmere bagikulekera wa. Kyokka ebintu bizze bikyuka ng'ensangi zino bangi tebakyagoberera mpisa eno. Era nga kibi nnyo era nga ebakwatako amateeka gaakuvunaananga gundi afiiriddwa gwe lwaki olima era baakukwatanga ne bakuleeta ne bakutanza era ne baakuwa ensonga nti omwami ono oba omukyalo ono tumusanze alima ng'ate gundi yafiiriddwa oba omutaka yafudde. Nga kitegeeza nti gwe yalimanga omufu ono omulinako empalana munna afiiriddwa alimirago nkwata kubyogera ku mamanyi ogajjawo. Ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatali konfufu tuloyige.